tuzi Karulu isi. Karulu isi obera wa? Mwela kanyaza. Okola mulimichi? Okola mutaxi. Lwaki oliwa? Bansanga au. Wa, bansanga wa. Bansanga kuzabu. Kustage we mkulira. Kegaza kustage we mkulira. Mwankwata ne wali utawani. Nakusangu ya mbade wote? Wansanga nga nyamba dewezi. Evi wabigyewa? Mwaka binya amba za wampaka. Nakata itumana kakubamu kano. Mwagambi kwe Kalulu? Sina kogera mazima sebo. Yegwani? Ze Kalulu isa. Olwe gayaza? Yesu. Ene miyake meka? Satu mkaga. Mze yegwani amanya? Samba Matias. Okula wani mwuchi? Mwuchi. Mwuchi oli wana? Mwuchi ndi wana. Mwuchi rumu. Ono. Yafanga kubala nga antamide. Nanga mpeke lako waka. Ngarimu uniformu wati. Kwa yampele kilako, yambu zovera wani mugamba. Mbele liku saiti wengkolera. Ya Wakiso ukuluzi. Nangamba kankwele kilu watabiki otamide. Hababi waja kukwata mwuchi. Mkubo. Kwa yampele kilunako uluwasoka. Na hatu sawa kani mugamba wewano, wensula. Nemula gendo yisaiti, jetuko lakuka tuli wa malamu. Na gambo, o nadayo. Newaito onakulumu na koma u, itikumacha. Na gamba zamba ze kuchie ikingako, na ye gula u, hunde bugenze. Bukede, na gamba, wena gula u na ingira. Kati olusa mbe yu kumkwata, yanja na gamba, ngenda kujanjozo anukuluzi wa mwe, ngende kumulimu. Na yambala chine chupali. Chansi jacket ye na chiswa mwonji mwensula. Umuli vintu vya kwa zisa. Mwabamu kwa tunewa mwleta kusaidi. Na wagamba jacket yeliwa. Nebaji sangamu nebaji mwambaza. Nenga zina lima nyinu sirikali ukumpelekele. Natuwe ni fomenda. Kwa mbala ya awa. Wakiso. Wakiso is big. Even here is Wakiso. Kwa hivyo uberanga gende Kampala. Kalo unwe walo kakamera kali yao. Kala kabala kali wa mita saa. Kwa mbuzi mzee. Musaja mzee vwati. Gubera wa? Mze. Mbera gayaza na kwele. Hey, hey. Waliyo tamiri deno wachifu? Ah, eno ujie nkolele diyo saiti. Nga asula ku saiti. Mwali mwema nye mawegali mkwana. Ah. Mze nalima nye msirikare, tiwa inza kumku wata, ni mula ge saiti wengkolele. Wa. Ono yaani? Amanya, nedobozi, nimeye Charles Kavona, ate ngabuli jo, nkola ngomu ogezi, wa UPDF. Wetu wenge kiso kata first division. Mwena mchumanyi ulunji ngu enako ziseko tubade nga tufuna okwe murugunya nadala mkufamba antubafe aga Wakiso district. Nga batu gamba mwali kwa antawachamu abatega mbitunde biyana museira nadala mkatunda kabaita choga swamu budu bakuru akatunda ako. Tuageza ako ntugenda yonu tufuna meeting na batu uze nga tugeza ako okuteme mpenda n'okunyweza byokwerinda mu kitundu ekyo. Ntubagamba tubere nga tusharing information nga tukolera wamu nga tulwanyisa obumenyi bw'amateeka. Therefore nga tukolesa approach nyingi tuineza feza ekinamaje naye n'okulaba nga tulina abantu ku board abantu bafa ba bulijjo kubanga security esookerwako etandikira ku muntu wa bulijjo. Ate buli omu tumwagala tukolere wamu tulabe nga tu kuruwanyisa ebikorwa ebimenye amateeka. Akatunda ako kabade kakabinyo shoga swam ngabateega abantu ekiro omwezi gwoku nabateega abantu nina kozise ko bateega abantu naye ekibinyo abantu abateega abantu ekiro ne baba esente zaabwe nga bambadde ebyambalo byaffe ebyamaje bya UPDF nga bakoze eki nga bambadde ebyambalo ebyaffe byamaje kati nga tugenze maaso n'okulaba nga tunyweze byokwerinda ne patrol zaffe n'abantu nga batu information tubagamba tujja kulwanyisa omenyi w'amateeka kubanga abantu babadde beemulugunya nabagamba abantu abatudde ekiro mu kitundu kino bambala ebyambalo ng'ebyamu ebyamaje ntuvaayo ntubagamba sifi naye waliko abantu abakyamu enaku ennyingi abafuna ebyambalo byaffe mu bukyamu ate babikolesa okubba. Ni mbundo weza kujifuna mbuchamu, nukulisa mkuba. Kati, ekstitimu.
yesterday but one kosa jo mukatundu ke kamwa kwenyini kenjini twafuna information kuva mu bantu batugamba waliko muntu abera muno ayambala byamaji atambula emisana nechiro muntu ani naife mtwenyigiramu ne tugenda na wasikirafe mtumukwata omusajjo wola ba ono okero Alex agamba yalinga akola ni Saracen ne fana ni bye ebitufunye yalinga yamba de jacket za police ndabaraze ko mubira bye fana ni nga yamba de jacket ya police kati singo osinka no muntu ekiro yamba de jacket ya police omulala yamba de uniform ya maje go automatically ojja kulowooza basirikale baffe ne police bali ku patrol ne bakuba ate ekyo kiba kigenda kwonoona erinnya lyaffe kubanga omuntu ekiro tojja kutegeera omusirikale wasi musirikale gwojja kugamba abanzi bye babadde basirikale oba police ate ebikwekweto bigenda mu maaso kubanga bangi babadde batulugunya abantu mu Wakiso Mende sub-county nekazinga batulugunyayo kyebando batulugunyayo kati badinga tufuna abantu batulugunya abantu mu bitundu ebinjogedde kweyo naye ife nga byokunywe abakwerinda tujja kukola obutaweera nga tukwatira wamu n'abantu ba bulijjo okulaba n'abantu abakyamu nga tubakwata kusinziira ku mateeka gaffe ag'ekinamagye UPDF Act 2005 Section 161 ekirambika bulungi singa tukusanga ng'olina ebyambalo by'amagye ate nga tuli musirikale awo tukutwala mu division court martial waliko abatutwala mu division court martial waliko abalala abituwa handlinga administratively nga tusooka tulaba uniform yagifuna atya mujjukira bulungi nenako ziyiseeko ne polisi yavaayo negamba singa obeera n'ebyambalo by'amagye oba ebyefaananyiza ebyambalo by'amagye bireete ku polisi tujja kukusanya polisi yakikolako mujjukira bulungi kwekyo naye story ya obumenyi bw'amateeka mu katunda ka Choga Swamp mu Mende sub county kize nga kikola amakulu enako ziyiseeko nnyo kyali mu Sunday Vision weeks nga bbiri ziyiseeko abantu nga bagamba nga beekubira omulanga nga bagamba katunda ako ka Choga Swamp kafuuse akatiro enaku ne ziyiseeko byali ne ku TV abantu nga bagamba kati bana bumulaba wano bano ebyambalo byaffe bano bamu ku abo abadde nga batulugunya abantu baffe mu kitundu ekyo kati gano gakyali mabaga eno ntandikwa ate ebikwekweto byaffe tujja kugenda mu maaso nga tunyweza nga tukola obutaweera nga tukolera wamu n'abantu baffe ba bulijjo okulaba abantu abakyamu abo nga tubafeefeeta ne tubakwata kati tutandise kino kyakulabirako omulabirako wano ono akugamba yafuna uniform n'akugamba abadde n'essaati nakugamba yali nga yambadde bya polisi ekitegeeza ki nakugamba yali musalasini n'adamu nakugamba amaze weeks nga satu nga takola ali waka uniform nga ajija waka atya kujozi ya waka n'ajitwala wuli onava ava bukedia oli ava jinja kitekyo aha oli olaba oli musajja olaba oyo musajja omukulu naye ayisa ng'omuntu akola ebintu bikyamu nnyo abadde ne bijambiya yavaawa ova Bwemundu ova Bwemundu abadde ne bijambiya ate mu katundu ka kazinga ne katundu ka kyebando enaku eziyiseeko ng'emyezi ng'ebiri abantu abakyamu baakalumba ekiro ne bijambiya kati oyo twamusanga ne bijambiya olaba kati bonna bola abantu bantu bakyamu naye bayina connections nyingi kuva mabegeri kati fe tugenda maaso nga tufuna human intelligence nga tukolera wamu n'abantu baffe ba bulijjo kulaba abasigaddeyo nga tubakwata yes kera mbakwatira mu bifo nga wa n'ebikolwa bye bakubyemu bakwatiramu waliko abantu abatwadde nga tuzze nga tukwata n'osanga nga balina ebyambalo byaffe kikulu nnyo naye osooka kugenda wansi noonyereza muntu ani yabifuna atya kati awo osinziira okumutwala mu kkooti waliko osanga ng'abifunye si muntu mukyamu oba ng'ali ayagala kwekubisa mu uniform y'amagye naye ng'agifunye ku muntu oba muganda wo baki naye osooka ntunoonyereza n'abakulembeza be ku kyalo nebatugamba omuntu oyo tumutegeera bulungi naye nyagala kubagamba nti eno operation yaffe
iyo kulaba nga tukwata abantu abakyamu Wakiso ekyagenda mu maaso ate oyo wena anagezaako okutulugunya abantu baffe oba kubatiisatiisa nga yambadde ebyambalo byaffe oba musirikale oba si musirikale bo bakeeredde tujja kubakwata ne tubateeka mu mbuga z'amateeka mu kkooti z'amagye kubanga UPDF Act nkugambye etuwa obuyinza okutwala omuntu yenna mu kkooti z'amagye nga tumusanze alina ebyambalo by'amagye oba stores ebintu by'amagye byonna kati so far so good operation etandise mbalabyeko oluwa bijambiya bano ba uniform oyinza osanga balina n'embundu kubanga tukyanoonyereza tugenda mpolampola tukyanoonyereza naye njagala kubagamba mwe abantu ba bulijjo mulina omulimu munene nnyo kulaba nga tukolera wamu kubanga foundation security etandikira kugwe ate ffe tuyinza kubeera mu kitundu kyonna mu ggwanga naye ggwo oluwansi wano tuwa information tuwa wali namba zaffe mulina namba za poliisi mulina namba za LC tukolere wamu kubanga security is a common good buli omu akyetaaga.